Mama nyanga bulijjo yenze King Smith era ng'onako olwaleero nsaze ku saidi zeno lugendo ntindidde zeno lwawala kwe kundaba nga nzikalidde ewasenga waffe omulungi ennyo era bamuyita Senga Hamida abasinga mbadde mu misinga mumunsaba so nensalawo munoonyeko muleeto lw'ensonga ezigenda maaso mu ggwanga lya Uganda tugenda kuba twogera ku nsonga Billy she's looking beautiful kasimairo ke nga bulijjo akyaka ayina kwegamba masanyu masanyu salamu alaikum Senga. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Usibyo tieno. Nsibye bulungi. Ndi bulungi. Bi COVID. COVID bitambula ne yawo wetutunudde mu kasiko waliwe eddagala lya COVID. Tulinywa fe tulijjawo. Weyoteza. Aya kyokyo anti nina ebyogerera. Nasinganibwa nyina steam ebyogera abantu abalina ebizibu. Basisinkana ebintu bingi ne bibeebaka mu mibiri kati bajja wano ne mbabikka n'ajjayo na embeera n'endowooza ye na buli kimu ne kikyuka kati nasiŋaniweyo process mwendi kati ne COVID weyajjira n'engattako bagira tewali nnyo bulwadde gye butusanze weekumye tokubanga onyirira bw'oti kitiibwa kya Mukama naye in fact nze nkozesa byakulya ebintu byetulya nze bye nkozesanga ebizigo bye nkozesanga sabbuuni byenkozesanga ebintu bya skin byakulya ya era mu bimu byensomesa ennyo naddala abagole abagenda okufumbirwa nga nti ekiyungu mwoyingidde buli kimu mu ekiri bw'okozesa ekiyungu ojja kulabika bulungi forever and ever. Bw'okyalira Senga osalawo n'okkalira n'otula kubanga tugenda kuyigira agenda tusomesa ensonga nyingi nnyo ebintu bingi naye tugenda kuba twogera ku nsonga bbiri olunaku olwaleero so nja kukusaba guba gwe mundu gw'ogusoosa otulaba subscribing awe guba gwe mundu gw'ogwokubiri sharing okomenting otambuze vidiyo eno mu nsi yonna abantu basobola kubanga bagifuna nja muyita abamuganda olwasa emyaka mu disembedde okubanga muli wamu oba abamutabani wo abamutabani nze bantu bonna kabansinga emyaka bwenafuuka Senga w'abaana mu maka oluusi era Lwasa asobola okubaawo omuko kuba ayagala bawala bange bw'abanga singa tubadde tuzaalibwa mu kika kyekimu osanga yandibadde bamwanyinaza oba taata wange baani buli kintu omuntu asobola okkiba tewabeerawo nnyo kyakujerega mukulu ne si mukulu ennyo musajja muto akyali muto Senga nno munnange ka vidiyo nga kafuluma aka Lwasa kigambibwa mbukake newankwade yagezezaako okkeegaana naye nga embeera wakalabyeko nakalaba ndoza abaana bakanteerako balu nga kakafuluma kati ne bakampeereza weekend awo weekendi nakalaba kyakulekawo okulaba mukoowo nga embeera eri bw'etyo nanyiigira yakassaayo obwongo bwange tebuntwalanga ku Lwasa omuntu ateekayo ebifaananyi bw'ebityo ekibonerezo kimulina omuweebwa kinene ya nga kibonerezo ki kinene ddala sina na bwe nkinyonnyola saagala kyogerako okusiba oba kyandiba ekitono migo ku lubuto nakyo ndala kitono kubanga akomererwe naye Senga abaana ffe ab'obulenzi embeera yawansawo nga si nnungi abaana bawala bakomplaininga bantu bagamba Lwasa ekibadde kiddusa abakazi lwakubamu n'embeera ye tewomya nakabululu duka lwekyo waliyo abantu Lwasa baasinga ate gwe mu Lwasa mumujaji nga mwabatadde mu layini ne mulaba abalala nti baamaanyi naye okusinziira nga bwe yabadde w'amaanyi gwe ate yabadde abadde ki osinziira ku kyogamba nti w'amaanyi kubanga yabadde akkakkanyi waliwo abakkane babula ate ebyo bye tunaayogera olutuuka aggwawo n'asaanawo ng'omuzira ng'addawo nga ekisumuluzo kigenda kusumulula ng'emmotoka erabise n'amanya nti genda kusumulula mmotoka awo akasumuluzo ne kalyoka kazuukuka ne kano kadde kasumuludde dda nga kawummudde w'amaanyi Senga leka naawe kyoga abantu bagaye muno yeetima ye neyeetima ye abantu bonna kambabuulire mwamunna abantu bye batababuulira abantu balina obuzibu kyovola abantu okufumbiriganwa kyakyama n'okwagala munno kyakyama era ne bakusaba omwekuumira n'okuuma ebizibu bye manifesto ze nkola wano ez'amaka nnumiriza omuwala ne bw'osanga ngayo ekitategerekese bulungi kiba kyakyama tukyogerako n'abantu abatono ennyo so si abangi
abantu bangi balina ebizibu byabwe ne tekitegeeza nti babakube mawulire babajajinge kubanga kyogamba nti mu nsi lwasa alina kasolo kokka ke kakyamu nalina ebirungi ebirala batunule ebirungi ebiralatunule ebirungi ebirala n'otambula olusozi nalumunye baluveeko ye baluvaako ne batunuulira ebirala kubanga katika nkubuulire mu bufumbo n'olwaleero nze n'ekyo ekyalwasa omvumirira oyo omusirusiru omusenzi eyataddeyo omwana oyo n'amuteeka mu bintu ebifubwa ebityo kikyamu naye ayina ebirungi ebirala n'abamwagala tebagenda kugaana mwagala olw'ekyo olinga wagira abavubuka baleke kwefaako mu mbeera z'amaka ate baneefaako be bakatonda fwano tugaba eddagala liteeka mu maanyi nete tugaba eddagala lya sayizi kyabulimba ekyo kyabulimba abajja bajja kujja n'olwokuba nti ekintu kyetuvumula kyakyama omune waba tawonye takubuulira oba okiwulira naye kiteekamu amaanyi kati lwasa bagambye nti amaanyi tayina era amaanyi ge gamutwala okukola ebintu ebirala abasinga bagamba bamuddukako lw'ezo ensonga lwakwetimawa abantu bonna boogera kye boogerako bakimanyi lwattooke kukona eryo ettooke eryo nakabulu lwamala waliwo nakitembe waliyo omuvubo waliyo omusakala nakabulu awooma kawunya akawoowo ya waliyo musakala waliyo muvubo si buli muntu yenna nti bajja kuba muvubo ne Katonda amatoke yagawula ate bw'otunuulira engalo tunuulira engalo zo mu bibatu zenkana bonna bakose kyala kisajja kuba yeesingako obunene waliwo olusinga obuwanvu waliwo olutono n'owannasuwaali akomera ya mukama kye yakola nti fe abakyala yatukola tulina magineti fe tulinga bituli bingi buli sayizi tugikozesa bulungi nnyo era n'oba bulungi n'otambula senga omvuzeemu sepeedi mulinga ati bituli bingi ey'eggaali buli sayizi ekola senga kiri ku sayizi kiri kunkozesa byonna oyinza okusanga ng'omuntu alina ogusumuluzo ogulungi nga gunene nnyo naye nga bwe gugwawo tegwekyusa nga gwava mu maanyi ge tunoonya amasannyalaze gaagugwamu gugwawo bugwi nga nagwo tebagwagala olusi n'onaaba n'ogusumuluzo nga gulinga kino ekiti ekitema ennyama nga nagwo gukoona bukonya ogusumuluzo ogukolokomba kati ebyo byonna lwasa ali bulungi naye nze kyenjagala ogamba eggwanga lino n'okugumya abantu ba lwasa ne lwasa yennyini totawanakwerwanako kubanga oba ne bwekiba ekifaananyi si kikyo wamanyiddwa byawedde saba mukama katonda kino ekyosi kikye kyekyokka kibeere nga kitadde bamwogerera amafuukuule nti kiki mbumbu musajja yi ku sayizi eyo nayoneno waggulu abantu agoogera bagalina bo bambule oyo na musajja nnyo yambula abantu ojja kutya oyinza okwevaamu emibiri gino lwaki bajambaza nze siina kye muvunaana kubanga lwasa siyakedde mukulu mu myaka takedde nti ayeetaddeyo yamutaddeyo mukyamu wabula munenya ekintu kimu kutambula n'abatali mikwano gye kozesa ebifo ebitali bya mikwano gye kozesa ebifo ebitamwaga mufumbo ne bamusanga mu looji abafumbo bonna bali mu looji zijjula ku makya bannaye nammwe muleme kumanyira lwasa looji zijjula ku makya ekyogamba oyo yasoose kino kirekawa mukyala we enjo kyekibambi kibebi nga kikaaba amaziga nti ebifaananyi by'obwereere musookedde ku kyalwasa abasajja eyo yakafuluma bingi naye bakazibekulu wamukolako ate namukolako ki yali abadde ki mukazi wali owulidde nga ziwenaano bye bulak yatugamba bulak era naye bibizibu bye byebyo siyaliawo bw'osanga ekintu owa munno kireke eyo genda okole ewuwo sega enjo omuwa magezi ki ajje ewuwo asobola okulwanira bbaawe agume abeere ne mwami wa mwagale nga bwali bwaba tamwagala agende olwasa ajja kufuna omukazi omulala ogaasookedde ku oyo kyabuvunanyizibwa omusajja okubanga ayendeguza ate basajja basajjalaata obwenzi mubasajja tebuliyo bayikuyita kusajjalaata nzi wano ndi mu lulimi luganda neegiriisa omusajja oluganda temuli musajja ayenda kusajjalaata so enjo omugamba akakkane ayina era ku kakkane ekyo yakiyingira akimanyi omuka webutabukatadukamukiyungu ekyo yayingira akimanyi kiyungu kyennyini senga abantu abalina obuntu ng'obwo nga tasobola bukozesa bulungi nga bw'ogambye bo bawa magezi ki abantu abalina era obunafu bajja wano naye oyo talina bunafu ayina amaanyi yeesobola mulamu ayina ne ssente bye bamwagalako bingi ne bekataba kantu ako tewali kizibu kyalina senga okayisa otya tebalina talina kizibu kyalina talina kizibu gwe mundabe eyiyo
taina buzibu ndo muntu omuzibu gwe sagala kulaba gwe mwani mpaddo kutesa ako singala bise yata de bifananyi oyo mwina ko busungu oyo mwina ko busungu watanga rasa yabiyeteredde ntasobola ate ye kyogamba zike singa yali wabiteeka yo singa yabiteeka yo densi yakajiberamu nzi kwa katinga abade bacha amwogera ke byanna batanzibise mu naba yabiyeteredde yo naye mukolimira echo chichamu okulabo bwerere bwo muntu munsi chichamu abambade baga muntu okukunamira chichamu chichamu nya tukunamiza ya tukwaba muntu kunamiziza ete tuina garanti nti ye yakunami ya barika tebaye tuino kunenya betu ino kunenya nabadde balowoza okweteeka ebifana temuteeka yabantu bakula bulunjo babubi ete twetaaga bamanya obudde bwe tulimu bwakola bintu birale bitutwala maaso sosi bwakudda mabega oba kudda manjo bamukafunda nga tulaba ebintu by'omunsonda kino ekitiibwa ky'omusajja kityobodde kitoweddwa nnyo kati kwana nga tabanda baawe wanayinza okutandika okunkuba mu akafaananyi nga lwasa ye bakuba mu bakubemu ate kibadde ki ebyo byonna bya bulimba ajja kusigala atambuza by'alina okutambuza era by'atalina kutambuza kyovola nze muwa amagezi ne mga lwasa tolwana kino kintu kya biseera kijja kuggwa kubanga toli mulalu nti wakiko bakikoze ku mulalu ne baba wayiriza linnya lyo ne bateekayo ne be bibanga bibyo totwandika kulwana n'abantu buli muntu alinde lulwe sengeyo nga tuvuddeyo munnange ekyekisinze tulene ensonga eyokubira abasajja abavubuka bayitirizidda okukola ky'okufumba sakati baba wasa mutabani wosami mbu omukazi omukulu yamukubye embaga ebifaananyi twabirabye kiki ekivu ekiyingidde mu bavubuka talina ssente obwavu tewali gwe batajja kuwasa naawe bajja kuwasa singa sengeyo tetugendayo nze oreden obwavu bunayingirawo ng'oyagala malidaadi nga gw'oyagala okuwasa yalina ssente tewali kyekyasoboka kukolebwa naye nze ngamba omuvubuka oyo nti okuwasa kibi ekitiibwa toba nakyo oswaza famire yo odiense mwebeera eswala n'abakazi bennyini kiswazo kubabo bava mu kuswala baswaza buswaza ajja kucyungira mu bantu ojje y'amaanyi omukubo oluyi oluuse kinavaamu nga kulwana nga kwawukana n'olwekyo ekyokuwasa omusajja abowavu buno obuyitiridde eŋŋunjula embi ey'abaana okwagala ebintu ebyolunaku olumu ebyokibwatukira nga tolina kyokola okuboola emirimu nga mwagala kukola mirungi tewali gwe batajja kuwasa singa kitegeeza mmwe temukoze mulimu gwa magumala kubuulirira baana bano bamulembe guno obuvubuka ogwange ngukoze ogumala kubanga nze amidde ankola naye kyogamba nti bonna bonna abantu abatambula mu nsi bali wano wange oba kyogamba nti bukyantandika gukola siina be mbuuliridde nga bali bubi anti gwe senga abaserebu gwe tumanyi mbabuulirira ne baba bubi baserebu bantu batono kyemuva mubalaba kati baabantu abatono mubalaba nnyo nga bafunye obuzibu nene mu bantu abangi bana batali baserebu ebyo gyebiri baba wasa kuva dda ne bajjajja baffe musajja oba ononya kyokuwasa batuvudde ku bulongo buli musajja lwonafuwa lwotakola mirimu gyo lw'oyagala okufuna ebyobwerere nga madamu ekiddirira kuwasa kubanga n'abasajja kati njagala olaba baakola amaka nga tagula mmere waka taweerera baana oyo naye abamuwase naye nga bamuwasa haafu nokuwasa haafu kubanga kusobola okuwasa mbitundutundu abaganda balina olugendo nga baga nti anaali omubi omulya mubitundutundu kyamida kiyina eddoboozi nti kiyina ebbina nti kiyina eriiso ogenda otwalako bitundutundu okumaliza ng'omubi yenna omulina ewuwo oba tolidde mu nsi ey'olukwe kuba kulyamu lukwe naye nga tiwakyali kyakukola nogamba kangire kanneetundeko kasi omusajja anafuwa nze engeri gye ndabamu abalenzi nga banafu ababaleze babadde mu ntalo oba muki oba muki tebababuuliridde kimala amasomero gye tutwala abaana ojja kusanga ng'omukulu w'essomero naye baawasa muwasekooyo yakola essomero katemba munene akyali mu ggwanga tusaba busabi nti olwaleero nga bwe mutandise nakyo kitandikwe tusomese nga abavubuka emisomo giddewo okwogera nabo kuddewo enzigi abaana gye bakulidde ziddibwewo nze bwe mambuuli abafumbiriganwa n'abasajja mbabuulirira kuba omusajja afumbi omukazi afumbirwa busumuluzo bwe bunaaba tebusumulula singa ontutte sipiidi afumbirwa ki busumuluzo bwe bunaaba tebusumulula anaabeerawo ne banakuwa emmotoka nga benzi naye nga tolina bisumuzo bigijjawo n'agijjawo
kati obusumuzo bulina okubobula mu ekirala omusajja afumbirwa sente omukazi afumbirwa sente fe twagala otuwa tetufa kwani ayina sente ne sente weziri fa bakazi fe kyetwagala kutuwa ebisigadde temwagala mu kyovola buli mukazi akuula era buli mukazi atunda naye emidaala gikyuka gitya Jebe matundira wa mwami wange bwaleta ekirunja akindetera mu nyumba. Ne rwata kirese ne kya gura takifuna. Nawo you never uyagala. Bobato tadde mu sente banakuwa kye wetaga. Anyizo genda wali kwatunga tuli wana ku sale neno ga kamuli ne nkaleta. No katwala ne bobato tadde mu sente mwala nagende wasengawe bateketeka akadomola. Ndete basobola. Tibasobola. Hatu babe nanga amida wanera bwe mutateka mu sente abawala bana jano kumaso ne mbategeka. Sente zezinonyezebwa. Fabakazi twagalo tu. Kugamba ekyalwaso kubanga ina sente. Wali wansi tebatunulawo. Bayinzo butatunulawo. Nyaka kasachi impasi. Kasane wansi waba wakula. Ato akasumuza katonte katwala motoka. Katatebi nebya transport wana tusaka transport mpaka transport ndio kenzi je. Abachi abakazi. Wawe tunze. Abakazi. Nzo ba malaya sibuteka ko tafali. Tonzi mbisa wa malaya. Kati omukazi okuga mpereza transport ubo genda mulaya ko. Bogende wabwe nomwasati bamukuwa. Kati olwacho ilo. Kwa tunafuna busobozi senga. Ngochezi mbanga fe. Abavubuka abati abezimba bonamba ita ne tugenda mbazadde nda kuzinozo nazo na meetinga family za abawala. Nemba nyonyola nti ntanafuna sente ne kiriwe kine no tukolere endagaano ne nkutunulya kubanga nzenze mugumuje bali aba family. Bobo chuka ngo yagala kuwasamulala ngo inago waleta eliye mbaga njitta ne nsiga zeno ne nkukaka gota yagala. Nze byenkoze bingi. Tusaga. Aseka kubwamala ya tafali. Echo wachigano. Ina chigano bo muwala mbwa kusabe transport ebyo byamwe mubiyiye. Nze njagala obugeno mujje wawe omuteke mu nyumba mu manyeti mwina 10 mu rusale mu rubamale. Echo gocho yagala. Chenjagala. Echitegeza nange wefuna echo kazi kyange nga china mu kasente. Nsoro kujjewo ne tumalirize nso. Ne mugenda no fumbira omukazi. Techo si chikola cho chenyu. Ati naba serebo nako zabiba singo kola. Ngena uli anga atobu fumbola isinze nako 2-3 ngabugi. Omanyo obubbi nabo buyina amadaala. Omuntu ayinza okufumbirwa nga mubbi. Najja wano nga ze kubba. Tulina ababbi ababeera ku masimu. Kati oyo abeera ku masimu ng'akuba nabba. Lwaki taafumbirwe? Ekyeza akayimba ka David Rock katuufu ono mubbi bubbi. Mubbi bubbi. Yajja nakaveera. N'atuteroole. Banja abasajja nabo bayo nakati bakikola nga babbi bubbi. Babbi. Ayinza okujja naga nti amida ayina sente n'alowooza bubi. Kati Samia agwawo. Najja nakuba ejjuba simanyi waagwa kubanga mumbuli ababuulire kisooka omukyala gwe yafunye saizi mwenkanankana twagenze okuba nti okufanye nga tulaba senga abanga omukasaji yenkananze yafunye mwavu naŋŋamba mu myaka ayo Simon yawasizza ayenkananze ayenkana baba mu Amerika tekwa kuba nsinga yaina sente kati Sami mubi sente ntuufu zitambulira mu masa Ebyo nabyo biwani simubiteeka ko bando nabo bakola mawulire. Tugamba ainaka yabaze. Bakola mawulire. Tuleme biteekerako bavubuka nti gundi bamuwasa gundi ajja kuwasibwa. Ebintu ebimu tebyetaaga kuteekako tafali kutwala wali. Samia akoza ate okwekuumira mu bufumbo. Sina magezi ge muwa kubanga era bwe yadda buyingiramu teyatwebuuzizzaako. Singa yatwebuuzizzaako twandimuganye. Tetumugambe mbuulire tefa yonna katoyinza obusigala yakagamba. Abantu bawasa. Embaga abantu balana befe tujitegeka. Ate Same yajitegeka. Kati wabati yakyagadde. Sina ke musula yonze mugamba bugambi nti Same yerowoze ko ngomwana yazaalibwa omulamu. Era akimanye nti abasajja tebafumbirwa. Baba bawasa buwasa. Kyokka kyabatu yambe eki. Akitegeere. Senga nga twagala okumaliriza eri abaana bo abakulaba n'abantu Waluwa buzza ku kamera nti banagoza banawangala omusajja bakufuwa bakuwasoso wali akiina kecho remote omuntu asobola okuwasibwa n'agonda Same n'aba mugonvu najja wa mampati nayo zabuli kimu n'agondera mukazi we n'amutwala tobalabo basanga wali ku hoteli nga mukazi ali mu hoteli na musajja mulala naye ng'ono gwe bawasa akuumye bulungi emmotoka mbirabi mwe kati gwe oli mutoto nabira neze kati nkusinga emyaka mbirabi kati ngoliwa mututte wa gulu mu hoteli
Senga waba amagezi abavubuka bali abata abatulaba so that tebagwa mu nsobi ezimu enaku zino ezigenda abatulaba kintu kimu kye muba mumanya mukole mwekolerere nnyo namanyi buteesasira emyaka gyammwe gy'obuto muleme gifumbirwamu musooke munoonye ssente nga mukyasasirwa ensi mujja kubaawo ate n'abaleze abaana mwenna abandaba nga mmwe muleze abavubuka mmwe mwina abavubuka abawala mubabuulire ebigambo ebirungi ebibatwala mu maaso mu maaso gaabwe mukolemu ebintu ebibatwala mu maaso muleme kukola bitabatwala mu maaso abaana abawala mmwe mbagamba nti mugonde obugonvu bw'olujegerege maanyi gaalwo ebyo bye mukakanyala mulimba omuwala ndaba bw'obadde oli mugagga nnyo togula mmotoka ekoba basajja tozimba maka gwe zimba nyumba z'abapangisa entonotono omusajja anaakuwasa ne waba akutadde mu nsisira mujja kubaayo laavu kirala n'obugagga kintu kirala byonna byawukana naye bwe tuba tutambuza amaka byonna tubigatta okusobola okufumba akatogo akalungi kiwedde ate akatogo bagamba tukava kumugava kumu ngaakolaki ngaali akatogo kiwedde yabadde sengamide tujja kutwongera omweyongezo okumuleeta yongera obabuulirira era nga tulina ne pulaani zetubaleetawo mu maaso so abantu abali mu nsi eyo ez'enjawulo eyo mutulindirire essaawa yonna tugenda kuba tulinayo tupulaaninga ne sengamide tujja kuba tubatuukako mu ngeri ez'enjawulo okulaba muno tukolaki tubaleetera emboozi okusomesebwa okubuulirirwa eddagala okuuma amaka byonna wano nange ne sengamide amanya nze King Smith wano ku Celeb Jazz mbadde ne mukulu amanyiddwa nga Sir Lawrence ku kamera abeerako buli kanaku okuba ng'akola ki.